kompyuta ina javane jakoma aba yagala buwanguzi wona wagenda so we walking that want to know funa results ezizamu amani zipuwa momentum okweyongera yogenda maso naye challenge twajitwala kiguno maka twagala tukole ARS championship era manto tujiriko kati tuli mukwetegekera Rwanda mu weeks nga bbiri okuva kati weeks bbiri oba ssatu okuva kati mpulira bulungi nnyo era nina essanyu lya amaanyi ngera bwe nabagambye nti Ludo gwayitibwanga muzannyo gw'abayaaye naye kati nzaani ku lwakisansa Ludo Club ndi musanyufu nnyo era ndi musiimu nnyo olw'ekirabu kino ekyokulaakulanya omuzannyo neyanze okukulaakulanya kisinziira ku bitone bye tuba tulina ekyokubiri kyetaagisaamu ko kasente buluno omwezi ekitabangawo tukoze record ya accolades 8 tugenze mu disciplines 8 tusobode okubanga tugabira tuse ne wanse eri mu masomero kubali twagala abaana balowooze tomala kutuuka waggulu yokka ne bakuwa ekigendwa kya Finger Real Stars Sports Agency kutapinga talent tujinachalinge tujimotivatinge esobole okubanga evaamu ekitwetaaga so tugenze wansi tubasikirize tubalage bayinoteekamu amanji ku levo yabwe gye bali y'amasomero bawangulirawo era omulabi yasinze mu basketball asobode okubanga zenabeera muwanguzi n'abalamanyi abaana bagenda kulabira.